Olwaliro ojiweze emyaka mwenda bucha Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald mwena mutebi owokubiri asiima n'alonda musajja we munnamateeka Charles Peter Mayiga okumulamulirako Obuganda. Munnamateeka Charles Peter Mayiga enzaalwa ye Kasangi Kabonera Masaka mu Buddu yalondebwa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokutaano omwaka 2013 era mu ffumbi ya Ganda n'antabalirira abatyabi yasiima ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokutaano omwaka ogwo 2013 n'amukwasa ddamula. Omukolo guno ogwatwala akadde akatono ennyo gwabumbujira ku wankaaki w'olubiri lw'e Mmengo era nga kalombolombo bwe kali Katikilo Mayiga oluvannyuma yayolekera Butikkiro amaka amatongole ag'obwa Katikkiro. Katikkiro Charles Peter Mayiga yaddamu bigere bya Oweekitiibwa John Baptist Walusimbi yakwata ddamula okuva mu 2008 okutuuka mu 2013. Mu kuyingira yafeesi Katikkiro Mayiga yajja n'omulamu ogw'okuzza Buganda ku ntikko era yanyikiza nnyo ensonga ssemasonga ettaano eza Buganda omuli okunyweza n'okutaasa Nnamulondo, okugabana obuyinza ne gavumenti ya wakati mu nkola ya federo, okukuuma ettaka n'ensalo eza Buganda, okukola ennyo obutaweera n'ensonga y'obumu. Katikkiro Mayiga yasookera mu masinzizo ag'enzikiriza zonna okuwongebwa eri omutonzi era zaasaba Katonda amulungamye mu buweereza bwe. Nayanjudde enkola omulamu gwe twatumye enkola ey'omulembe omujja. Obuweereza bwaffe twagala bubeere bwa nkola ey'omulembe omujja. Mulimu ennyingi ezo. Obwerufu n'obwesimbu kumpi bitambulira wamu. Naye ndowooza obwesimbu kigumu kizitoko okusinga obwerufu. Bye tukola nga tuweereza Obuganda bibeere mu musana. Lwaki omuntu akola ekintu ekigasa abantu abalala? Eky'obulungi bw'abantu abalala. Lwaki omuntu agamba nti nkola mirimu gya Kabaka yandikoze ekintu nga abantu tebakitegeera, nga tebakiraba? Naye tekikoma ku baami ffe nammwe kibatwaliramu. Kye mmanyi oyinza okuba oyina akakiiko akafuzi nga ggwe omukulu w'ekika. Bw'otadde kakiiko akafuzi ndowooza bakulemberwa Katikkiro w'ekika n'abalala abamuddira n'emitendera egiriwo, ndowooza nabo kibazingiramu. Ereno Katikkiro Charles Peter Mayiga yakuutira abantu babeene okuvira ddala ku bataka ab'obusolyawo okunywerera ku mpagi ey'obwerufu n'obwesimbu olwo bateme kuba erinazza Buganda ku ntikko. Buganda yazimbirwa kubika okuva ku mulembe gwa Kintu. Mumanyi bwe yatuuza olukiiko olwasooka ennono kye bava abantu batuuma amannya ag'enjawulo n'omuliika era omuntu abuuza mangu nti oyo anaaba wannamuŋŋoona nti kyekyo ebika kwe tusinziira amannya ge tuwaaba. Kwe tusinzira bani be tunawasa ne tunafumbirwa waje tunazikibwa ani anatusikira ani anatwala ebyaffe. Ebika nga tuyita mbajjajjaffe abakulu b'ebika bye bitunga ku Kabaka naye ababiweerezaamu balina obwesimbu. Ennaku zino tuwulira n'abasaba ssente nti babawe oba masiga. Omanyi bw'obeera kamala ebyo n'owulira ebintu bingi. Obwesimbu tubwetaaga mu buweereza wonna we tuli mu Buganda, mu baami ba Kabaka, ab'emitendera gyonna. Twetaaga obwesimbu obwerufu mu bika kubanga ebika bwe bifuna endooliito fe abazzukulu fe tugenda okusinga okusaasaana. Bwe tunaasaasaana omutanda anaakaluubirira ottukumaakuma. Mu kutandika emirimu gye Katikkiro Mayiga yatongoza n'enkola yatandika n'enkola yatuuma etoffaali n'atalaga masaza ga Buganda gonna n'ebweru waayo mu mawanga okuli Bungereza, America, Canada, South Africa n'ewalala yatuuka okuzza mu bantu ba Buganda omutima oguzimba n'okwagala Obwakabaka bwabwe. Etoffaali yavamu ebibala ebirabwako omuli okumaliriza ekizimbe Masengere ekyali kimaze emyaka egisukka 40 nga tekiggwanga. Etoffaali lye limu lyavaamu n'okusima omusingi okwazimbirwa terefayina ey'Obwakabaka BBS ewadde abantu abasukka mu 10 emirimu n'okutuusa amawulire ku bantu ba Ssemunywa. Katikkiro Mayiga mu mbeera yemu yazzaawo enkola ya lwalo lwange abantu ba Ssaabasajja okuva masaza ag'enjawulo mwe bayisa okuwagira emirimu gy'embuga nga bawaayo ensimbi eziyambako mu kuddukanya emirimu gy'abeene.
Era mu myaka gino omwenda Katikilo Mayiga akoze butaweera okuzzaawo amasiro gaba Ssekabaka ag'ekasubi era werutuukidde leero ng'omulimu ogw'okuzzaawo amasiro gano gutambula bulungi ddala ng'omwaka guno gwasuubirwa okuggyibwako engalo. Ebirala ebituukiddwako mulimu okufunira abaami ba Kabaka abamasaza entambula y'emmotoka Kapyata n'abaami ba Kabaka ab'eggombolola bafunirwa entambula ya pikipiki okubanguyiza mirimu gyabwe. Mu birala mulimu okuzimba ekizimbe Kabaka Mulondo ku ttendekero lya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education ekakeeka Mengo, ekizimbe Namasole Sala Nalule ekyazimbibwa ku ssomero lya Lubiri High School ettabi ly'e Buloba n'ebizimbe ebirala. Mu bbanga lye limu ery'emyaka omwenda Obwakabaka bwa Buganda bukwataganye ne bannamikago abalala okuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka okuyamba abantu abeetaaga okubeerwa n'ennyumba ez'omulembe era ekitongole kya Habitat for Humanity kiwomye omutwe mu nteekateeka eno ng'abantu abasukka mu 20 bazimbiddwa ennyumba ennungi. Mu kusitula embeera z'ebyenfuna by'abantu ba Kabaka, Katikilo yatongoza enkola ya mwanyi terimba mu Buganda era ebunya amasaza 17 kwage 18 ag'Obwakabaka. Mu nteekateeka ya mwanyi terimba, Mukuumaddamula la Charles Peter Mayiga akozesezza omukisa guno okukuutira Obuganda obuteetuulako n'obuteetundako ttaka balikozesa okukulaakulana n'okuligobako abasaatuusa abangi. Nga abantu mu Buganda tebalina ke beekolera, tunadde tutya ku ntikko. Abamawulire babadde bambuuza ekisinga okuba ekyakabi eri Buganda bwavu. Nze ka mbabuulire bino eby'ettaka bajja tutawaanya naye ate banaalitwala ludda wazaire. Ontawaanya n'ontawaanya, oyo omwana nsereka omugamba nti ffe tuli bakkobe, tewabanga atwala embuga yaffe ebuwama n'akula ajja kuginunula bano bagundi ne banaabasanga bagitutte banaaba n'amaanyi kutuuka ddi. Naye omuntu omwavu atazibwa mu kyama y'asinga okubwewa obulabe eri ennono yaffe, anti bamuzunza nga kapapula, bamuzunza omwavu, bamuzeeno bamuzeeri, bamuzeeno bamuzeeri, okiraba ne mumasinzizo bootabayulupiya ssebo. Omuntu omukyama ajja musinzaawo n'akyankalanya abantu n'abazeeno n'abazeeri, yagula amadirisa g'ekkanisa. Obwavu kyabulabe nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda. Nkole y'okutumbula bulungi bwansi, Katikilo Mayiga azajjukiza abantu ba Buganda okusimba emiti n'okuginnyikiza mu nkola y'emikolo egy'enjawulo naddala okwanjula okutaasa Buganda ne Uganda ey'enkya. Olukiiko lwa Buganda lwayisa ekiteeso mu kwabya olumbe buli musika alina okusimba waakiri omuti gumu. Bwe giba mingi okusingawo tewali buzibu, naye waakiri gumu gulina okusimbibwa. Tulina okukuuma obutonde bw'ensi. Singa buli lumbe basimba omuti naye mu kwanjula, tusimba emiti egisoba mu 12-13 buli sabbiiti mu Buganda. Kaweefube mulungi nnyo. Era olukiiko lwa Buganda lwayisa ekiteeso ne mu mikolo oba gya bufumbo myaka 2-5 sebo abakulu b'eddiini abafumbo mubakubirize nga bajaguza emyaka 2-5 mu bufumbo myaka 5 nabo basimba emiti. Abasiraamu bwe bava e Mecca basimba emiti. Abaana bwe batikkirwa diguri temukola bukozi mbaga yakulya mpombo kubaako okusimba omuti. Myaka mitono tujja kuba tuzizaawo emiti abagitema mu ngeri y'ettima nga naffe bwe tugisimba mu ngeri y'okwagala. Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga ye Katikilo w'okutaano ku mulembe guno omutebi eyasooka ye Oweekitiibwa Joash Mayanja Nkanji, Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Mulise Mwogerere, Oweekitiibwa Dan Muliika, Oweekitiibwa Injinia J.B. Walusimbi naye nga n'Oweekitiibwa Emmanuel Ssendawula ajjukirwa nnyo nti yakuumaddamula wakati wa 2007 ne 2008. Aleni Namukasa Kafuluma omuyambi wa Katikilo ate ng'abadde muwandiisi wa Katikilo emyaka 9 ku lw'abaweereza banne agambye nti Katikilo abayigiriza obwetowaze mu nkola y'emirimu okukola ennyo n'okwagala Obwakabaka bwabwe. Ssenga abaweereza twenyumiriza nnyo mu bukulembeze bwa Katikilo Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. Kyamazima mu myaka gino emwenda gye tumaze naye atuyigiriza ebintu bingi bye tusobola na kwogerera wano ku lukomo ne biggwayo. Naye kimu ku kyo atuyigiriza okukwata ebiseera, atuyigiriza okubeera abantu balamu ate okuba abakozi ab'omulembe ddala guno gwe tulimu omuceri. Ekyokugeza nze emyaka 9 gye mmaze naye akyusizza obulamu bwange, akyusizza enneeyisa yange n'ebyonkola byonna byonna bikyukidde ddala era ddala kirabira ddala naye kennyini kindooza antuusizza wa waayagala mbeere. Toddolaba nga emyaka 9 gye muweereza ng'omuwandiisi we asuumuusizza ate n'anfuula omuyambi we. N'ebyo byonna bivudde ku ye
engeri gy'akiseseemu. Ate Salongo Andrew Kagwa Kaketo, mukulu wa Katikilo Mayiga, agamye nti basanyufu nnyo nga famire olw'okubeera ne Katikilo avudde mu famire yaabwe n'atuukiriza ebyamuweesa ddamula. Weebu ba Katikilo amawulire gamusanga mu kyalo ewaffe Kasangi, naye gaakola bulungi gwatwale abantu bangi twali ku nkolo bwe gaasaasaana ekyalo kyonna ne kijatuza tunakisanyuka. Eyajja okutuwulira ssenga abamu abakulu kali mu nnyumba nekitusanyusa nnyo. Nekikolako naye okusobola kumuluŋŋamya mu bikiise bye tulowooza byateeka okulya Obuganda. Naye eky'omukisa omulungi tubyonna bye tulowooza bye twamuluŋŋamyamu lwabaganda be oba bakulu be abituukiriza bulungi. Okusooka byonna Katikilo yazzaawo enkola mu mmengo ey'ebintu byonna okutambulira mu nsonyoko z'omuzungu system. Yazzaawo sisitemu enkola y'emirimu mu bwakabaka bwa Buganda. Katikilo Charles Vita Mayiga era yakulembera obwakabaka okubutuusa ku bikujjuko ebyajjubireewo obwakabaka kubajaguliza emyaka 25 ejajjubireewo feeza nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Jime Mugerwa omu ku mikwano gya Katikilo Mayiga agamye nti Katikilo akoze nnyo okuzzaawo Obwasseruganda mu bantu ba Ssaabasajja Kabaka.